kirize tugane awantu wonna wonna nga tewali butebenkevu tosobola kukola kukulakulana si bwe kiri. President Museveni ekintu kye yasinga okusimbako essira kwe kulaba ng'ensi yaffe Uganda estabilizinga. Tetuyinaayo bantu basobola kuva eri mulabe kulumba borders zaffe n'atulumba n'ayingira wano n'atandika okututabangulira ng'ateekamu entalo. Eno president government yaffe eno Yoweri Kaguta Museveni gye yaleeta mu buyinza toyinza mukompeyalinga n'eziri gavumenti ezakola ki ezaavaako. Oba ntegeerekeka bajjajjaffe ffe abamu tukuze tubalabyeko nga batunnyonnyola nti lwatuukanga saa 11 nga munoonya gye mugenda okusula nga n'ewaka temusobola kola ki kwebakawo. Twebaza Katonda nti at least egyo emirembe tukola ki tugirina. Omuntu obeera kushuwa nti wano wewange wensula enkya wengenda okukeerera ngenda enjiye kiki ekikumi. Kati bassebo ne bannyabo entanda gye mbasibirira era amawulire mugazeeyo wansi ku ground. Musomesa abavubuka baffe mubagambe nti n'omuntu akugamba nti President Museveni mubi nnyo mumugambe oba mubagambe nti naye esente azifunye ku mulembe gwani gwa Museveni. Mwagagawalidde nze guno gwe mulembe gwendabye Bobi Wine nga n'abaana babatwala mu Amerika ng'abagulira obutuuze. Solomon akola mulimu ki mu Amerika? Emotoka gyavuga gwe wano ogirina watandika edda okola sente azigyewa. Oba ntegeerekeka President Museveni talina bukoddo bw'alina kino kibabuulira ng'Abannayuganda ate nze neewuunya komanda. President bw'avuddeyo n'agamba nti kantandika okuddiza ku bantu bange mbakwate ku mikono bafune entandikwa tubawalule, ate oli akugamba nti Museveni tasaana gaba ssente gwe ng'ezizo zirya ng'ofuna omusaala. Lwaki tozigaana? Yavuga emmotoka etayitamu masasi yalina ziwano Love Beach amaka kwasula yagazimba ku eka 10 bali mu kubuzaabuza abaana baffe nga babadaivatinga. Abavubuka amawulire mu nkwate bulungi. Abavubuka mbakubira omulanga temugezaako okwetaba mu bikolwa eby'effujjo. Bano ababakozesa balina zi green passport ne famire zaabwe ze basooka okujjano ne batwalewa e Bulaaya. Ate oyo akugamba nti tugende tweyiwe ku nguudo yakyasinza okuba nga akuumwa ne gavumenti gyawulira nga tayagala. Tuli ffenna abavubuka temugezaako okwetaba mu bikolwa eby'effujjo. Nkiddamu abakukozesa nabo balwana giri mirimu bagenda kugaggawala kutereeza mu famirizi zaabwe. Nga Bodaboda Initiative tusimbudde. Tuli ffenna tusimbudde tugenda kulaba nga security nywevu wansi ku ground. Nayagala okukyankalanya emirembe emitono egituukiddwako tujja kufaafaagana naawe. So neyanziza nnyo neyanzeege Banakasanda simanyi bagenda kukola protest vote. Ekigambo ekyo mukitegeera protest vote kitegeeza ki? Omuntu asobola okulondesa effujjo n'alonda ebitasaanidde. Ekyo nakyo kya bulabe. Okuddira omukyala kyekyokugeza kye ŋŋenda obbawa ku kyalo gye muva nga talina mwami talina waasula asula mu mwala ayambala bwereere ne mumulonda ku bwannabakyala bw'ekyalo. Mwe mulaba kisoboka? Kati kitegeeza muba musazeewo buli kati ne bali kye batutwalamu. Muleke abasaanidde abalina ebisaanyizo mulonde abatakola ki? Kati tusalewo kimu tukivumirire nesse kuvumirira. Ebimu ku biva mu protest vote bye bino. Kubanga okugikola obulungi esobole okuvaayo ebeeramu strikes ng'ate zirimu ne riots. Kubanga bw'okola strikes zokka osobola ozikola peacefully. Ezo tezikosa muntu gwe ng'okutta ekipande otambula olina kyeweekyangirako. Naye bwe bateekamu riots ate awo wezitukosesa kuba bajja kwokya ebintu by'abantu bokya amamotoka g'abantu baluutinga ebizinensi z'abantu ng'ate mwe mulina okutta ki abantu. Kati tubakubiriza nti bavubuka abannaffe abali eyo omuliro gwe muteekateeka okukuma
temumanya ani gwe kugenda kukola ki era y'ensonga lwaki tulina okivumirira kubanga gusobola okwokya sisitawo ne gwokya mugandawo oba maamawo kati tukivumirira zi NRM emu ku nsi ezirinaanye Uganda. Somalia eyawula ensalo ne Kenya ate ffe twawula ensalo ne Kenya kati kitegeeza abatujju basobola okuva e Somalia ne batambuza bigere ne bayingira Kenya ate ne bayingira ki Uganda. Kati jjajja mwami mwangu okubitegeera bw'alaba nga wali watabanguze y'ensonga lwaki ateekayo ki abantu bagende bayambeko bo ne bagamba nti lwaki agiteekeeyo lwaki agisindika e Congo. Kati ebyo abikola lwa bukugu bali abatabitegeera ne bamulwanyisa. Tano jjajja mwami Ssaabalwanyi ng'awangula akalulu n'ebitundu 85 ku buli 100. Era our mission is endala kwe kulaba nga te 231 nga General MK our youngest highly trained qualified general nga ate abeera president wa Uganda kubanga yayina leadership skills ez'amaanyi ate yayina ne security leadership skills ez'omuzinzi. Kati tetusobola kubeera na mukulembeze abadde ng'asambisa kkono n'eddyo ate ne tuteekako bano bakyakayiga mu mupiira bwe gujja ku ddyo ayavula kubanga asambisa omugulu gumu. Ebimu ku bituyambye ensi nga Uganda okubeera ng'ensi yaffe eri stable security wise emyaka 4 kwe kubeera nga tulina omukulembeze abadde ng'alina leadership skills ng'alina ne security leadership skills ez'amaanyi. Kati bannaffe bali be mulaba balukwagu ne bano ba Bobi Wine tebabitegeera kyovola abakugamba ti Museveni lwaki yatuta amagye e Somalia n'ebino nsaba mubiwulire. Baganda bange nsaba okulabula ffe boda boda initiative twezimbira ku bintu bibiri empisa n'obuwulize. Yenna yenna gwe tulaba mu kkubo lyaffe ng'agezaako okutwerimbikamu okutonoonera erinnya amakomera gaffe. CDF yakomandinga ebyokwerinda tujja kukwata tukuteeke mu kkomera tujje tukubuuze osinzidde mu division ki mu district ki oba mu region ki kubanga bonna bonna tubamanyi bamemba baffe aba PLU. Tebaayo n'omu agamba tyagya kwerimbika mu PLU nga okola effujjo. Erinnya nsigadde Zekata Richard Chief Mobilizer Patriotic League of Uganda boda boda initiative. Masanyazi malwali bya masomero abadde wa myaka 10 talina nsonga njagala gatta kasana ku Kampala Museveni akimanyi nti mboko ya muvuka yekuttemu babaga muzeeyi yakaddiye na bwongo oyo wafa akaddiye abulamu nze kukolera mu Nakasanda nsonga ya Kasanda 16 kulinze tata kuli working delivering and connecting Kasanda to Kampala. We had members of parliament who just speak on radios, speak on TVs, but I have to work for Kasanda. I have to see that Kasanda is in the budget of Uganda. We have to get tarmac roads, piped water, good hospitals, and good schools. Now, what are you talking about? The government has done much, but you know, when I talk about connection of the villages to the town, we have leaders who stay this side. They don't know the problems of the villages. I'm a village man, ready to work for my village people, look for what they want, take to them, they enjoy. Nasooka nentambula ku byalo byange bibiri nga ngamba ba defense nti defense tulina obuzibu obw'abavuzi bannaffe aba boda boda ababba obusawo bw'abantu ekiro nga babukwakula ku bantu abava okukola emirimu gyabwe. Ne mbagamba nti mujja kumpanga ennaku mu wiiki 3 nga ntambula nammwe ku kyalo tukuume eggwanga lyaffe okulaba nti teri wa boda boda agenda kuddamu kukola nsobi yonna mu nnaku zino enkulu kuba bannakigwanyizi baba bangi nnyo. Era ku mulembe guno gwa President Museveni munnakigwanyizi weesimire era banoonya gyodda buuka ove mu Uganda oba buuka ove mu Nansana Kabumbi Yesu Amala Masitoowa Chachi Jenina begende walala kuba tujja banoonya ate tubamanyi mabaka ku obusobo bw'abantu mu bisala bya Krismasi mukozesa omukisa ogwo ababoda ne mubba abantu kuno tegenda kuddamu kubeerawo. Twetaaga buli mu Nansana kuba Nansana nzibu nnyo era nga nkoowola bakama bange gye muli mwenna nti neetaaga obuyambi okuyambibwako mu Nansana nti njijemu obumenyi bw'amateeka obusinga okuba obunene nnyo obuli mu baboda boda
n'abantu baffe bababulikanak obutakedde nga babakuba ogwo muze gukome abakuba obutafaali baleme kuddamu kubeerawo ddala kubaka tukigezezaako okulaba nti buli kiro tutambula embeera eyo ne tugijjirawo ddala. Tandike n'erinnya. Erinnya Kabanda Henry, Chief of Staff PLU, ate Deputy Coordinator wa Kampala Region mu PLU. Ababoda boda tubayingiza mu politics kubanga kisokera ddala 60% ku boda boda basoma ate balina qualifications ezibasobosa n'okufuuka ba MPs. Kiki kye twetaaga nti twetaaga parliament ng'erimu buli kikula kya muntu era esobola okukiikira abantu ab'enjawulo. Boda boda this time bavuddeyo era mugenda kukisanga nti eno parliament egenda okusooka okubeeramu ne boda boda era boda boda initiatives tulaba nti tulamu ba MPs ate tulamu ne ba councillors. Twongera okukubiriza abaana ba boda boda baleme kwenyooma kubanga Kampala oba Uganda yava ku kye tuyita analog nedda mu digital. Ekitegeeza nti Uganda yaffe ffenna era ffenna tulina okubeera ba stakeholders mu buli ekiba kikolebwa. Kuba tukimanyi Museveni yaliko eddoboozi ly'okufuna lyonna twagala kolansi Kasanda. Kasanda yagala kolansi waliwo n'ebitundu bye tulina bwe twafuna ebikondo by'amasannyalaze naye nga tetunafuna amasannyalaze ga transformers. Eddoboozi ly'okufuna omukulu enajje Kasanda singa asobola okuya transformers nezaako amasannyalaze ate kigambo hoozi ijja kusukka mu Kasanda. Bana Kasanda nimbye ensonga endala ekikwekweto kya land fund ekyokugulira abantu ettaka waffe tekinakola nnyo. Mukama wange tekiriyo totale abantu bakyalwanagana amataka okegulira babasalako ebitundu byabwe soka gavumenti ya President Museveni alisazewo negamba buli muntu ali ku ttaka bamugulira ekifo kye kyakola ki. Mukama wange yinze kamuligira Isaaka empologoma ye Kasanda ni mutabani wa ggwanga essaawa zino yasobola otugamba nti ffe nga tutambula naye akasente tetulina. Si bwe kiri wakati nga tutunuulira embeera President Museveni gyatuteereddewo ey'emirembe okubanga omuntu osobola okuva ewaka onobeera ku shuwa nti enkya nina akaboda kange ngenda kola nina omudaala gwange ngenda tunda ennyaanya nfune ka school fees akaweerera baki abaana. Ffe tugamba waliwo bassekigwanyizi abaagala okumalawo akatono akakoleddwa ate batuddize ddala ku zero. Ku mulundi guno nga PLU Boda Boda Initiative tugamba ekyo tukisazaamu. Tuli fena bananuupu bano aba people poor ekyamazima tebayi patriotism tebagirina. Tuli fena wanga omuntu akugamba nti mbu genda olonde akalulu kakuume okabanje otya. Tuli fena okabanje otya oli wa security gwe genda olonde omaloddeeko olindirira ebirangirirwa ebivudde mu kuki mu kulonda. Yensi egondera maki amateeka ate ng'essa mu constitution ya ekitiibwa. Ensonga yaffe ey'okubiri mu kulayawulanga bireeta obusosoze mu mawanga ffe nga mu NRM tugamba ekyo kafuuwe. Era Patriotic League of Uganda General Muhoozi gye yatuteekawo tugamba buli muntu yenna ng'alina omutima ogw'eggwanga oba mwoyo gwa ggwanga jangu tutambulire wamu mu kisinde kya General MK. Pointi yaffe ey'okusatu mupira tulina mobilization. Abantu buli lw'obakunga nga tuli bumu kitegeeza tulina okuba nga ate twongerako okusomesa bannaffe bongera obikola ki okubitegeera. Bannakasanda nsaba buno obugambo mu butwale kwe muba mutambulira. Mobilization eyo yo tugikolera ddala kyobola nti yatandika n'abantu abatono ennyo 28 kati olwaleero tuli mu bantu 10,000. Oba tutegeerekeka kitegeeza mobilization